You need to overcome in your home. Abenjuyo bonna. All the people in your house. Bonna. All of them. Balina okubeera mu kisa ekyo. They have to be in that grace. Balina okubeera mu kisa ekyo. They have to be in that grace. Balina okukibeeramu. They have to be in that. Kati ogenda kikola. So how are you going to do it? Yesufaati okuwabula obwakabaka bwe bwonna teri yagenda mu ssaba. For Jehoshaphat to overcome all the kingdom, people in the kingdom, bonna bagenda ku kiggwa. They all went into the temple. Bagenda mu yeekaalu. They went into the house of kabaka God. nga yabakulembedde. The king was the one to lead them. N'abasirikale ebiso ne babiteeka wansi. The army put down their swords, bye beesiga, of which they trust, ne basaba, and they prayed. ne bafuna obuwanguzi. They got victory. Kakati gogenda kikola otya? Now you, how are you going to do it? Mukamu, God is good. ogenda kukikola otya? How are you going to do it? Tuli ffenna. Are we together? Kiki ogenda okukola? What are you going to do Okakasa nti gwe n'ab'enjuuyo to assure that you and your house, mumalako you get victory ate era ne muwangu. and you overcome? Ebizibu biri mu bantu Problems are always in people, naye tugenda bikkakka. but we are going to calm them down. Naye tutya. But how? Tutya. How? Tutya. How? Mukamulungi. God is good. Tutya. How are we going to do it? Tugenda kukimaliriza tutya. How are you going to be done with it? Era kiki tugenda okukola And what are we going to do okukakasa nti tukimaliriza. to make sure that we are done with it? Nga Yesufaati, As Jehoshaphat, ab'enju yaffe our household, nabo tugenda bateeka mu maaso ga Mukama. we are going to put them before the Lord. Kakati bo bayinza okuba tebaagala. So they may not want Kino ngenda kikola bwe nti ku Sunday, on Sunday, ku Sunday, on Sunday, ku Sunday, Sunday, buli muntu everybody mu nju mw'obeera oba obeeramu wekka weeteekeko. in your house, whether you stay alone, Weeteekeko. Oba Just- olina b'obeera nabo whether you're staying with other people, bawandiikeko. write them. Obateekemu. Ofune ebbaasa, Get an envelope. ofune ebbaasa eyo. Get that envelope Oteekemu akapapula ako. and put in that paper. Oteekemu ako akapapula. Put the paper inside the envelope. Kati ku Sunday tugenda kusaba. So Sunday we are going to pray. Enjuuyo, enjuuyo Your house, ogenda gikwasa Mukama. you're going to dedicate it to the Lord. Mukama agenda kwera enjuuyo. And the Lord is going to sweep your house. Buli bukyafu bwonna That every rubbish obuli mu njuuyo which is in your house, Mukama agenda kubwera. the Lord is going to sweep it. Tuli ffenna Are we together? Mukama agenda kubwera. For the Lord is going to sweep Buli bukyafu bwonna obuli mu njuuyo. every dirt and rubbish in your house. So tugenda kikola ku Sunday. We shall do it on Sunday. So leero Today, Mukama agenda kuba mulungi gyetu. the Lord is going to be good to Wiiki us. eno Mukama agenda kuwa baaka. This week, the Lord is going to give you back up. Genda wiiki eno ogenda kukola This week, you're going to work. naye nga waliwo akubaakinze. Someone backing you. Wiiki eno ogenda kuyitamu This week, you're going to go through naye nga waliwo akubaakinze. when there is someone who is backing you. Wiiki eno This week, ogenda kukulaakulana you're going to prosper naye nga waliwo akubaakinze. as someone is backing you. Wiiki eno This week, Mukama agenda kubaakinga. the Lord is going to back you. So gwe totya, Do not fear. teweeraliikirira. Do not worry. Mukama agenda kuwa ekisa. For God is going to give you the grace. Mukama mulungi. God is good. So yogera by'oyogera, Speak
what you speak. Yogera ne bw'oyogera nabo. Speak with those you speak with. Naye ng'okimanyi. But knowing Mukama agenda kubaakinga. the Lord is going to back you. Mukama mulungi. God is good. Bw'oyogera ne bw'oyogera nabo. Speak to those you speak with. Naye Mukama agenda kubaakinga. Knowing that the Lord is going to be backing you Mu linnya erya Yesu. in Jesus' name. So togwamu maanyi. Do not be discouraged. Togwamu ssuubi. Do not lose hope. Mukama agenda kwogera naawe. The Lord is going to speak with you. Bayibuli etugambye. The Bible says, Bayibuli etugambye Onyiriri 21. the Bible says in verses 21. Essuula 21. Abiri mu lugambo bweru. Lugamba lutya? Lugambye nti abiri mu lumu. Awo ddayo ku olwabiri. Olwabiri. Ddayo ku lw'okumi n'omwenda tulaba. Ku lw'okumi n'omwenda. Abaleevi ab'okubaana b'Abakolozi n'ab'okubaana b'Abakola ne bayimirira okutendereza Mukama Katonda wa Isirayiri n'eddoboozi ddene nnyo nnyini. Ne bagolokoka enkya mu makya ne bafuluma mu ddungu erya Tekowa. Awo bwe baali nga bafuluma, Yekosafaati n'ayimirira n'ayogera nti, mumpulire mmwe Abayuda nammwe ababeera mu Yerusaalemi, mukkirize Mukama Katonda wammwe, bwe mutyo bwe munaanywezebwanga. Mukkirize bannabbi be, bwe mutyo bwe munaalaba omukisa. Awo bwe yamala okuteesa n'abantu, n'assaawo abo abanaayimbira Mukama ne batendereza obulungi n'obutuukirivu, nga bafuluma nga bakulembedde ejje, ne boogera nti, mwebaze Mukama kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Awo bwe baatanula okuyimba n'okutendereza Mukama, n'ateekawo abateezi okuteega abaana ba Amoni ne Mowaabu. So yabagamba, He told them, mu abaana ba Yuda, you the children of Judah, mu abaana ba Yuda, the children of Judah, muwulirize bannabbi, listen to your parents, kubanga your prophets, eddoboozi lya Katonda liyise mu bo. because the voice of God has passed through them. So buli wowuliriza kye nkugamba, Whenever you listen to what I tell you, Mukama akozesa. for the Lord uses you. Buli wogondera kye nkugamba, Whenever you obey to what I tell you, Mukama akozesa. for the Lord will use you. Mukama mulungi. God is good. So nzikiriza Mukama, I believe God, Mukama agenda kuwa ekisa for ekyo. God is going to give you that grace. Mukama agenda tuwa ekisa ekyo. The Lord is going to give us Mukama that atugambye grace. olutalo si lulwo, olutalo The Lord lulwo. is saying the battle is not yours. And Wiiki eno leka Mukama awangule. this week may the Lord overcome for you. Wiiki eno leka wabeewo obuwanguzi bwa Mukama. May you see the victory of God this Leka week. wabeewo omukono ogw'obuwanguzi. Let there be the hand of Leka victory. wabeewo ekisa ekyo kigenda okuwanguza. Let there be the grace that Leka will wabeewo overcome. amafuta ago. Let there be that Leka anointing. ekisa ekyo kikulukute. Let that grace Leka flow. amafuta ago gakulukute. Let that anointing Leka flow. ekisa ekyo kikulukute. Let that grace Leka flow. ekisa ekyo kikulembere. Let that grace Kama lead oteeka you. emikono gy'ombangu. Lift up your hands. Zibiriza amaaso go. Close your eyes. Mukama agenda kuwa omukisa. For the Lord is going to bless Mukama you. agenda kuwa For the amafuta. Lord is going to give you the Mukama anointing. agenda kukozesa. The Lord is going to use you. Nangirira obuwanguzi mu bulamu I bwo. declare victory in your life. Nangirira obuwanguzi mu bulamu I bwo. declare victory in your Leka life. Mukama akuwa ekisa. Leka Mukama May the akuwa Lord give you amafuta. the grace and the Leka anointing. Mukama akozese. Let the Lord use you. Teeka emikono gy'ombangu. Raise up your hands. Teeka emikono gy'ombangu. Lift up your hands. Teeka emikono gy'ombangu. Mugambo
Osande Mukama. You are worthy, Jesus. Mukama tukusinza. We worship you, Lord. Mukama tukutendereza. Praise you, Lord. Kubanga oli wa kisa eri obulamu bwaffe. Because you are precious to us. Mukama mpa ekisa ekyo. Lord, give me that grace. Mukama azze mu maaso go. I've come before you, Lord. Mukama neetaaga amafuta. I need your anointing. Mukama neetaaga ekisa I ekyo. need that grace. Mukama weegulumiza eri obulamu bwange. Exalt yourself to me. Mukama mpa amafuta. Give me that anointing. Tandika okusaba. Begin to pray. Leka Mukama abeeko omulimu gw'akukolamu. Let God do a wonderful work. Leka Mukama akubeeko omulimu gw'akukolamu. Let God do a good work in you. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. Buli muntu yenna yimusa eddoboozi Lift ly'osabe. up your voice, everybody. Mubuulire gwani. Tell him who are leeta you. enteekateeka zo gy'ali. Bring all your plans to him. Mukama leero agenda zituukiriza. God's going to fulfill them. Mukama leero agenda God zituukiriza. is going to fulfill them. Mukama leero agenda God is zituukiriza. going to fulfill them. Saba saba saba. Pray and pray and pray. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. leka Mukama akuwa ekisa. Let God give you the grace. leka Mukama akozese. Let God use you. leka Mukama akuwa amafuta. Let God give you the anointing. weerangireko omukisa Take the gw'obuwanguzi. blessing of victory. weerangireko ekisa Take ky'okuwangula. the grace of victory. Win. weerangireko ekisa ky'okuwangula. Take the grace of winning. Mukama akuwa amafuta. Mukama akozesa. Let God use you and give you anointing. Mukama akulembera. Let God lead you. Mukama akuyimusa God leero. is using you today. gwe n'ab'enjuyo leka Mukama You and your house, abagabirire. let God provide. gwe n'ab'enjuyo leka Mukama abateekeko ekisa. God put the grace upon leka you. Mukama ayimirire nammwe. Let God stand with you. leka Mukama abakozesa ebyekisa. Use you myself. leka Mukama abakozesa ebinene. Let God use you big gwe things. n'ab'enjuyo Mukama You and your abagabirire. house, God provide you. Mukama abayimuse. Let God lift you up. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. waliwo eyaze wano nga toyina ssuubi. Somebody came hopeless. waliwo eyaze wano nga toyina maanyi. Somebody came powerless. waliwo eyaze wano nga talaba kisa. Somebody there waliwo eyaze wano nga talaba mafuta. Somebody came without anointing. waliwo eyaze wano nga talaba mukisa. Somebody came without. waliwo eyaze wano ng'anoonya ssente. Somebody came looking for money. waliwo eyaze wano ng'alina amabanja. Somebody came with a debt. Mukama akuwa omukisa. God bless you. Mukama akuyimusa. God lift you up. wiiki eno Mukama akuyimusa. God is living. wiiki eno Mukama akozesa. God is with you. wiiki eno Mukama akugabirira. God is providing. saba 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 And pray and pray. saba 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 saba. And pray and pray. kutula enjegerezi ezibadde zaakusiba. The chain that bounded you. mwoyo wa Mukama ali mu kifo kino. The Spirit of God is in this. mwoyo wa Mukama anaatera okubaako kyakola. Do something. mwoyo wa Mukama anaatera okuyimusa. God lift you up. mwoyo wa Mukama anaatera okwegulumiza eri obulamu bwo. It's up to you. nammwe abali ku TV Keep on to Mukama abawe omukisa. God bless you. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osabe. Lift up your voice and pray. Mukama akuwa omukisa. Let God bless you. Mukama yeegulumiza. God is exalting himself. Mukama yeegulumiza. God is exalting himself. Mukama yeegulumiza. Magnifying himself. musadde Mukama. You are worthy, Lord. Mukama akuwa ekisa. God gives you the grace.
saba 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 Pray and pray and pray. saba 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 Pray and pray. yimusa eddoboozi lyo osabe Lift up your voice and pray. mukama asumulula abaana bo God is setting your children free. mukama asumulula abaana bo God is setting your children free. mukama asumulula abaana bo God is setting your children free. mukama asumulula maama wo God is setting your mother free. mukama asumulula maama wo God is setting your mother free. emyoyo gy'abafa gyonna Or whatever about it. mukama agitwala God is taking it away. yimusa eddoboozi lyo osabe Lift up your voice and pray. bayibuli egamba emibiri gwo The Bible says, omubiri gwe yeekalo ya mukama God is the temple of God. si yeekalo ya Not the misambo temple of the demons. si yeekalo ya It's not ndwadde the temple, si yeekalo ya not the ndwadde temple with the sickness. yimusa eddoboozi lyo Lift up osabe your voice and pray. yimusa eddoboozi lyo osabe Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyo osabe Lift up your voice and pray. mukama awulira eddoboozi lyo God listen to your voice. mukama akutula enjegere ezibadde zakusiba Break all the chains that mukama akozesa God is using you. kino kyekisa kyakuwa This is God is giving you. mukama akuwa amafuta God is giving you the anointing. mukama yeegulumiza mu bulamu God bwo is magnifying himself. mukama akola ebyekisa God is having your presence. mukama akuyimusa God is lifting you up. mukama akozesa leero God is using you today. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. Lift yimusa eddoboozi lyosabe up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray.
eddoboozi lyosabe. Lift up your voice and pray. Mukama akuwa omukisa. God bless you. Weerangireko omukisa leero teri agenda kusabira. Declare blessing upon yourself. Leero weesabire mugambe Mukama mpa backup. Say God, give me Mukama mpa backup. Yimusa eddoboozi lyosabe. Mukama akuyimusenga, Mukama akugabirire. Omwoyo gw'okuswala Mukama gukwambuleko. Omwoyo gw'okubonaabona Mukama gukwambuleko. Leka Mukama akole ebyekisa. Leka Mukama akuyimuse. Leka Mukama yegulumize obulamu bwo. Yimusa eddoboozi lyosabe. Yimusa eddoboozi lyosabe. Yimusa eddoboozi lyosabe. Yimusa eddoboozi lyosabe. Leka Mukama akuwa ekisa. Leka Mukama akuwa amafuta. Leka Mukama akozese. Leka Mukama yegulumize eri obulamu bwo. Kitango omutukuvu bawe omukisa. Mukama kwata ku bantu bo. Mukama kwata ku bantu bo. Mukama kwata ku bantu bo. Mugambe Mukama ekimala kimala. Mugambe Mukama ekimala kimala. Mugambe Mukama ekimala kimala. Mukama ekimala kimala. Mukama ekimala kimala. Mukama ekimala kimala. Saba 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 saba. Eddoboozi lyosabe. Lift up your voice and pray.
yimuse eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. leka mukama akuwa omukisa Let God bless you. leka mukama akuyimuse Let God lift you up. leka mukama akozese Let God use you. leka mukama akugabirire Let God provide you. teeka emikono gy'omubango Lift up your hands. teeka emikono gy'omubango yimuse eddoboozi lyo Hands and lift. tandika okusabasabasaba Pray and pray and pray. mukama kakuwa omukisa Let God bless you. mukama kayimirire naawe Stand with you. mukama kakugabirire Let God provide you. kitanga omutukuvu bawe omukisa Father President. teekawo ekisa mu bulamu bwabwe Grace between them. teekawo amafuta mu bulamu bwabwe Anointing between them. mukama bawe baakapu Give them a backup. buli mwoyo gwonombi gwe babasindikira I will send to them. buli ddogo lyonna lye babasindikira Send to them. mukama bawe baakapu Give them the backup. mukama bawe Give baakapu them the backup. mukama bawe baakapu The backup. saba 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 Pray and pray and pray. saba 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 Pray saba and pray and pray. tandika okusaba Begin to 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 pray. emisingi gy'ekizikiza gyonna Foundation of the darkness. mukama agikomya wano leero Stopping them here. emisingi gy'ekizikiza Foundation gyonna of the darkness. mukama agikomya wano leero Any them here today. tandika okusaba Begin to pray. saba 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 Pray and pray. saba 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 Pray and pray and pray. buli mwoyo gwonna omubi okubalondoola The spirit that following you. leka mukama agubambuleko God take it from you. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. mukama akuwa omukisa Let God bless you. mukama akuwa omukisa God bless you. mukama akuwa omukisa God bless you. mukama akuyimusa Let God lift you up. mukama akuyimusa God lift you up. empewo z'ekika zonna Brothers and sisters. yimusa eddoboozi lyosabe Raise up your voice and pray. mukama tukusinza We worship you, Lord, kubanga osaanidde because you're worthy. empologoma ya yubudu Son of osaanidde Judah, you're worthy, Lord. mukama w'abantu b'omukisa Bless your people, mukama Lord. kwata ku bantu bo Touch upon your people. mukama weegulumiza eri abantu bo Magnify yourself unto your mukama people. jjuza emibiri gyabwe Fill their bodies, emibiri Lord. gyabwe yeenabanga yeekaalo yo Fill their temple. emibiri gyabwe kinabanga kiggwakyo Their bodies will be your emibiri temple. gyabwe onaawummulira They ng'omwo will always rest in mwoyo you. mutukuvu anaawummulira The ng'omwo Holy Spirit will always rest mukama there. gyekyo nekitali kitukuvu Whatever is not endagaano righteous, zonna enkadde every elder mukama covenant, zibambuleko Lord, take them off. buli kisiraani kyonna Every misfortune, mukama kibambuleko take it off them, Lord. mukama osaanidde You are worthy, Lord. mukama bakozesa ebinene Use them mightily. mukama weegulumiza eri obulamu bwabwe Magnify in their lives. mukama bawe ekisa ekyo Give them your grace. mukama bawe amafuta Give ago them that anointing. mukama bawe amafuta ago Give them that anointing. mukama bawe ekisa ekyo Give them that grace, Lord. saba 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 Continue to pray. osande mukama You are worthy, Lord. mukama bakwateko Lord, touch them. mukama jjuza obulamu bwabwe Fill their lives, Lord. mukama jjuza obulamu bwabwe Fill their lives. wayogera mu bigambo You bye spoke in your words. mukama leka kituukirire Let it be far to mukama pass. leka bakirabeko Let them see it, mukama Lord. leka balabe omukono gwo Let them see your hand. leka balabe ekisa kyo Let them see your grace. leka balabe amafuta go Let them see your anointing. mukama bajjeko omwoyo Let the gw'okubonaabona spirit of suffering out of omwoyo them. gw'okukaaba The spirit of crying. omwoyo gw'okukyayibwa The spirit of hatred. mukama gubambuleko Take it off them, Lord. empewo ezo ez'ekika Those ancestral spirits ezibazza emabega which are pulling them back. mukama zibambuleko Lord, take them off. mukama leka bayimirire mu kisa Let kyo them stand in your leka grace. kibe ekisa kyo mukama Let it be your grace, Lord. leka kibe ekisa kyo mukama Let it be your grace, Lord. bakuŋŋanye leero They kusaba have gathered to pray, Lord. bakuŋŋanye leero They have kusinza gathered to worship you. bakuŋŋanye leero Gathered kutendereza today to praise you. mukama bawe amafuta Give them the anointing. bawe ekisa ekyo Give them the grace, mukama Lord. bakwateko Touch them, Lord. yimusa eddoboozi lyosabe Raise up your voice in prayer. osande mukama You are worthy, Lord. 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 tukuwa ekitiibwa We honor you, Lord. tukuwa ekitiibwa We honor you, Lord. tukuwa
tukuwe ekitiibwa We honor you, Lord. tukuwe ekitiibwa We honor you, Lord. osande mukama You are worthy, Lord. mukama bawe ekisa ekyo Give them that grace. mukama jjuza obulamu bwe Fill her life, Lord. mukama sumulula obulamu bwe Set free her life. mukama kola ebinene Do great things. mukama tukkiriza balabe be Do kufu not allow the enemies tukkiriza to balabe be kumulinnyako Do not allow the enemy to step on endowooza ekika zonna the mukama ancestral spirits, Lord. owe baakapu Give leero her back up today. mukama zimwambuleko leero Lord, take them out. mukama zimwambuleko leero Take off the ancestral mukama spirits. zimwambuleko leero Take the ancestral ebyoyo out. ebibi egitula mu The bulamu evil bwabwe spirits dwell in their omubiri lives. gwe yeekaalo yo This is your temple. omubiri gwe yeekaalo yo Her body is your mukama temple. muwe ekisa ekyo Give her that kuwa grace. ekitiibwa mukama We honor you, Lord. kuwa amatendo mukama We give you the praise. mukama sumulula obulamu bwe Set free her life. mukama mukwateko Touch her, Lord. okuva na leero mukama Today, Lord, mulangiryako omukisa I declare the blessing. mwambulako buli I muzimu take off every buli demon, musambwa gwonna every spirit of mukama ngumwambulako Lord, I take out of us. osande mukama You are worthy, Lord. osande mukama You are worthy, Lord. osande mukama You are worthy, Lord. mukama kwata ku bantu bo Touch upon your people. omwoyo gw'okuzunga The spirit of roaming. omwoyo gw'operatingirwa mu famire yaabwe Rest in their family. mukama leero tugugoba Lord, today we cast it out. mukama leero tugugoba Today we cast it out. mukama leero tugugoba Today we cast it out. sumulula omukyalo ono Set mukama this woman free, Lord. mukama muwe ekisa Give her the grace. jjuza obulamu bwe Fill mukama her life, Lord. empewo z'ekika The ancestral spirits ezibaleetera okuzunga cause them to roam. omwoyo gw'okukozesebwa Spirit of being ne used. batebaako na kyabwe They don't have their own. mukama leero tugugoba Lord, today we cast it mukama out. mukwateko Touch her, Lord. mukama jjuza obulamu bwe Fill her life. mukama yimusa obulamu bwe Lift up her life, mu linnya Lord. lya yesu In the name of Jesus. empewo zonna All the ancestral ezibatambulirako moves upon mu linnya them. lya yesu In the name of mukama Jesus. jjuza obulamu bwe Fill her life. mukama jjuza obulamu bwe Fill her life, Lord. teeka emikono gyomba Lift up your hands, everybody. yesu Thank you, Jesus. webale yesu Thank you, Jesus. webale yesu Thank you, Jesus. osande mukama You are worthy, Lord. yimusa eddoboozi lyosabe Raise up your voice and pray. webale yesu Thank you, Jesus. mukama omusango Father, this spirit, omuzimu ogwo gubeera mu bulamu bwabwe this demon in her life, ogutambulira mu famire yaabwe which moves into their family, ogutambulira mu famire yaabwe which is moving to their family. mukama leero ngugoba Lord, today we chase it out. mukama leero munaasa n'omusaayi gwe Today I wash her with your mukama blood. munaasa n'omusaayi gwe I wash her with your blood. mukama munaasa n'omusaayi gwe Wash her with your blood. mukama munaasa n'omusaayi I gwe wash her with your leka blood. kibe ekisa kyo mukama Let it be your grace, mukama Lord. munaasa n'omusaayi gwe Lord, I wash her with your mukama blood. muwe omukisa Bless her, Lord. mukama tuula mu bulamu bwe Dwell into her mukama life. jjuza obulamu bwe Fill her life. mukama jjuza obulamu bwe Fill her life, buli Lord. musingi Every foundation ogw'ekizikiza of darkness, mukama tugusazaamu Father, we cancel mukama it. tugusimbuku We uproot it, Lord. mukama We tugusimbukula uproot it, Lord. mukama We tugusimbukula uproot it, Lord. mukama muwe ekisa ekyo Give her that grace. mukama muwe ekisa ekyo Give her that grace, mukama Lord. muwe ekisa ekyo Give her your grace. mukama muwe ekisa ekyo Give her your grace. yimusa eddoboozi lyosabe Raise up your voice in prayer. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. osande mukama You are worthy, Lord. osande mukama You are worthy, Lord. osande mukama You are worthy, Lord. mukama beera mulungi kyali Lord, weegulumisa eri obulamu bwe magnify yourself into mukama their life. munaasa n'omusaayi gwe Wash her with your mukama blood. munaasa n'omusaayi gwe Wash her with your mukama blood. mujjusa amaanyi Fill her with power. mukama muwe amaanyi Fill her with power. mukama muwe ekisa Give her the grace. mukama leka kibe ekisa Let kyo it be your grace, Lord. leka kibe ekisa kyo Let mukama it be your grace, leka Lord. kibe ekisa kyo Let mukama it be your grace, leka Lord. kibe ekisa kyo mukama Let it be your grace. leka kibe ekisa kyo Let mukama it be your grace, Lord. osaanidde mwoyo You mutukuvu are worthy, Holy Spirit. tukuwa ekitiibwa tukuwa We amatende give you honor and praise. osande mwoyo mutukuvu Worthy Holy Spirit. osande mwoyo mutukuvu You are worthy Holy Spirit. musambwa gwe nkulagira ova mu bulamu Spirit, I command you out. nkulagira ova mu bulamu I command you come out. va mu bulamu bwe mu linnya lya Out of yesu her life in Jesus' name. va mu bulamu bwe mu linnya lya yesu Out in Jesus' va mu name. bulamu bwe mu linnya lya yesu Out of her life. va mu bulamu bwe mu linnya lya yesu Come out of her life in Jesus' name. osande pulogoma ya You yuta are worthy Lion of Judah. osande pulogoma ya You yuta are worthy Lion of Judah. teeka
Lift up your voice, everybody. Lift up your voice. Begin to pray. Let the Lord bless you. Let the Lord bless you. Let the Lord lift you. Let God use you. Let God magnify himself in your life. May God give you that grace. Let God give you the anointing. Raise up your hands. Raise up your voice. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Give her the grace, Lord. Fill her life, Lord. Give her the anointing. Give her the anointing, Lord. Give her the anointing. You are worthy, Lord. Say, Jesus, today, oh God, give me the grace. Give me your grace, Lord. Give me your grace. Give me the grace. Give me the grace, Lord. Give me the grace, Lord. Give me the grace, Lord. Give me the grace. Give me the grace, Lord. Lift up your hands and close your eyes. Lift up your hands, everybody. In your heart, have a prayer to pray. Just have a prayer that you can pray. Thank you, Jesus. Raise up in your feet, lift up your hands. Have a prayer to pray. Have a prayer to pray. Have a prayer that you can pray. Just have a prayer that you can pray. You are worthy, Lord. Let the Lord speak with you. Let God speak with you. The time of being unlimited. The Lord is taking it out today. The Lord is taking it away. The Lord is taking it away. The Lord wants to help you. God wants to give you the anointing. The Lord wants to give you that grace. No more shame. No more getting despised. No more being familiar. Just lift up your hand. There is a woman that God is setting free. A gentleman God is setting free. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The Lord is speaking to you today. The Lord is speaking to you today. Your heart is desiring. The Lord is going to give you what you want. Just have that prayer that you want. You pass through suffering. Gone through being ensnared. Through this passion. There is a woman who is overcoming today. There is a woman who is overcoming tonight. I prophesy to you. There is a woman who is overcoming. Do not cry. The Lord has seen what you're going through.
tumugambe mukama ankooye. Just tell him, God, I'm tired. Mukama ankooye. Lord, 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 I'm tired. Mukazi gwe You woman, leero Mukama akuwanguza. the Lord gives you victory. Buli mukazi ali wano ng'obadde To obonaabona, every woman who is here and you've been suffering, leero Mukama akuwanguza. the Lord is giving you victory. Leero Mukama akuwanguza. The Lord is giving you victory. Tokuba mu ngalo, teeka butesi mu kanjo Just kawe. lift up your hands. Teeka butesi mu kanjo mbanza. Just raise up your hands. Teeka butesi mu kanjo mbanza. Just lift up your hands. Mukama akuwa ekisa. The Lord is giving you the grace. Mukama akuwa amafuta. The Lord is giving you the anointing. Akasala gy'osaba. Just have a prayer to pray. Mukama akuwa omukisa. The Lord is blessing you. Eno ekyali ntandikwa. This is still a beginning. Mukama alina ky'anaatera There okusobola. is something God is about to release. Mukama alina ky'anaatera okusobola. There is something God is about to set free. Mukama alina amawulire amalungi gy'oli. God has good news for you. Waliwo omukyala mu kifo kino. There is a woman in this place. Baabazaala abaana 8. You born on 8 children. Abaana 8. 8 children. Abaana baafa. And the 4 passed on. Bonna baafa. They all died or Banaatera okutikkirwa. about to graduate. Buli asemberera okumpi n'okutikkirwa Whoever comes near graduation yaafa. dies. Kati mwasigala 4. You remained 4. Waliwo era anaatera okutikkirwa. And one is about to Naye graduate. mukimanyi anaatera okufa. You know that he's about to. Essaawa zino mulwadde mu ye. Right now he's very sick. Dduka misinde, Mukama ayagala kuyamba. Run very fast. God. Mwazaalibwa abaana 8, abaana baafa. You were born 8 children. Abawala One died. mwasigala 2 Remain 2 girls n'abalenzi 2. with 2 boys. Dduka misinde. Run Mukama ajjawo very omwoyo fast. gw'okufa. Dduka misinde. Run. Mukama ajjawo omwoyo gw'okufa. The Lord is taking out the spirit of death. Mukama ajjawo omwoyo gw'okufa. The Lord is taking out the spirit of death. Kyangu wano, Mukama akuwa omukisa. The Lord bless Jangu you. yimirire wano. Go and stand there. Mukama ajjawo omwoyo gw'okufa. Teeka emikono gyo mbanza. Lift up your hands. Teeka emikono gyo mbanza. Raise up your hands. Bala Yesu. Thank you, Jesus. Leeta amafuta ago. Musande Mukama. You are worthy, Lord. Musande Mukama. You are worthy, Lord. Kitange omutukuvu. My holy Father, Omwoyo gw'okufa tugugoba. we cast the spirit of death. Tebagenda kufa. They will not die. Abaafa be bagenda okukomaawo. Those who died are Teri being now. kuddamu kufa. No more death. Wa abaana b'omukisa. Bless the children. Famire eno giwe omukisa. Bless this family. Abaana nga bwe baasigala okuva mu nda ya As they nnyaawe. remain from the mouth of your mother. Mukama bawe ekisa. Give them the grace, Lord. Musande Mukama. You're worthy, Lord. Tukuwa ekitiibwa. We give you honor. Tukuwa amatendo. We give you praises. Musande Mukama. You are worthy, Lord. Musande Mukama. You are worthy, Lord. Gamba Yesu. Jesus, Ngoba omwoyo gw'okufa ewaffe. I chase the spirit of death. Omwoyo gw'okufa ewaffe ngugoba. I chase the spirit of death in our home. Teri kuddamu kubonaabona. No more suffering. Teri kuddamu kukaaba. No more crying. Bala Yesu. Thank you, Jesus. Mukama bawanguze. Lord, give them victory. Mukama bawanguze. Give them victory, Lord. Mukama bawanguze. Let them overcome. Musande Mukama. You are worthy, Lord. Musande Mukama. You are worthy, Lord.
mukama agenda bawa ekisa The Lord is going to give you the grace. abaana bwe mwasigala temugenda kufa The four remain will not die, abaana bo bagenda kuba and bulungi your children are going to be fine. abaana bo bagenda kuba bulungi Your children are going to be okay. obadde onoonya akabonero You've been looking for the sign ak'essanyu mu bulamu bwo of joy in your life. omwana gwolina kyali kyamagero The child you have is a miracle. mukama ndaga The Lord is revealing to me. bakulongosa ku myezi 8 You operated at 8 months. bakulongosa ku myezi You 8 operated at 8 months wano ekiruddu in Chirudo Hospital, abasawo ne bagamba and the doctors told ne you bamuteeka mu incubator they put the baby into the incubator tasobola kukula because you cannot naye grow. kyamagero okuba nti akuze But it is a miracle that the baby era has kigenda grown. kuba kyamagero And it's going to be a gwe miracle. ne famire yammwe You and your family okuwangula to overcome. temugenda kufa You will not die. ekyatta abaasooka What killed those, bwe tikigenda kubatta it will not kill you. gamba yesu Say Jesus. gamba yesu sumulula famire yange sumulula famire yange sumulula famire yange mukama nkoye okukaaba kamoni ngamba ono gamba mukama nkoye okukaaba Kama nkoyo okukaaba, nkoye okubonaabona nkoyo okubonaabona, tukoye okubonaabona nkoyo okubonaabona. mukama tuwa ekisa ekyo Mukama tuwe ekisa ekyo. mu linnya erya yesu yona mukama agenda kuwa omukisa The Lord is going to bless you. mukama agenda kuwa omukisa teeka emikono kyompangu Lift up your hands. teeka emikono kyompangu Raise up your hands. osande mukama You are worthy, Lord. leero ogenda kubotola Today you're going to break through. leero ogenda kubotola Today you're gonna break through. ekyogo Those dispersion ekyogo to be despised, ekyogo or the craze of stubborn of bigenda judgments kukoma wano leero are going to stop here today. waliwo omukyala akaaba amaziga There is a woman who is crying tears. alina ejjoogo eryatuuka mu bulamu bwe Something that happened into your life mu ngeri etakkirizika in an acceptable way. mukama mpa linnya lyo lyokka The Lord is giving me your name. oba wolidduka misinde If you hear run, namata agnes Namata Agnes. oba wolidduka misinde If you are here, run very fast. mukama agenda kukomya ejjoogo eryo The Lord is going to end that. mukama agenda kukomya ejjoogo eryo The Lord is going to stop that from your life. mukama agenda kukomya ejjoogo eryo mukama oniyimirira awo Stand there. teeka emikono kyompangu Lift up your hands. gamba yesu Say, Jesus. muwe microphone namwe abasigadde yogera Even you can speak that, repeat the same. gamba yesu Say, Jesus. nkooye okujoogebwa Tired to be despised. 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 nkooye okujoogebwa Tired, Lord. gwani erinnya lyo gwani Namata Agnes. namata aginesi gamba yesu Ayi Yesu, nkooye okukaaba nkoyo okukaaba. kyenalaba kimala Nalaba kimala. kyenalaba kimala Nalaba kimala. amaziga ge nakaaba Masiga ge nakaaba. gamala Gamala. gamala Gamala. mukama Mukama. leka amaziga ge nkaaba Leka amasiga ge nkaaba. ndekerawo okukaaba Era okukaaba. tekebuko nkyomba mukama ndaga walina omusajja The Lord reveals to me that you had a man, omusajja ono yakuyisa bubi and this man mistreated you. omusajja ono yakuswaza mu famire He yammwe ashamed you in your family. omusajja ono yakuswaza mu mikwano gyo This man ashamed you in your friends. watuuka akaseera You reached a point muli n'owulira nga atali you mukazi felt like you're not a woman. omukazi ne waaba afaanana You atya know what a woman looks like. yali tayisibwa mu mbeera gye wayisibwamu Not be treated the way you're treated. wayozanga amasuka g'omusajja To wash the bed sheets kwe yateekanga abakazi abalala and put other mu women maaso go ng'olaba before you while you nga watch. buli lw'oyogerako Whenever you speak, akukuba bukubi he beats you up.
gwe wayozanga amasuuka, It is you used to wash the bed sheets. yaleetanga misana And he could bring during nga the ne time bannayiba balaba when the neighbors are seeing nga naawe wooli, and when you are also there. n'agamba fuluma, And he tells you come n'amala out. n'agamba jangu oyoza amasuuka. After he tells you come and wash the bed sheets. Wajookebwa, When you despised, wakaba amasiga, cried tears, ne bakusekerera. they mocked at you. Teeka emikono gyomba. Lift up your hands. Mu bulamu bwe tolina feva, In your life you have no favor. Mukama ndaga The Lord is showing me. walina omuntu gw'okolera yali mukyala You're working for some lady. naye nga naye akuyisa bubi kuba we wava omusajja When you left the man, n'ogenda n'onoonya omulimu, you went to search for a job. n'ofuna omulimu, You got a job. n'ofuna omuntu gw'okolera yali You got mukyala someone who you used to work for and he nga was mukola woman. mu ngoye, You used to work in clothes. naye omukyala oyo yakuyisa bubi. But that woman mistreated you. Watuuka okuvaayo When you reached the time of leaving, n'akuloopa she accused you ku poliisi nti wabba miliyoni 2 that you stole 2 million n'obba n'engoye ze with clothes ne bakusiba and they put you in n'obeera cell. mu kkomera okumala wiiki emu n'ennaku 5. For 1 week and 5 days you in buli cell. wodda toyina mirembe, Wherever you go, you don't have buli peace. wodda bakutulugunya They butulugunya, torture you wherever you go. bakuyisa bubi, They mistreat you. naye Mukama agenda kikolera. But the Lord is going to do it for you. Okuva na leero From today, Mukama agenda beera backup the yo. Lord is going to become your backup. Mukama agenda beera backup yo. The Lord is going to become your backup. N'omusajja gw'olina essaawa zino With the man you have right now, naye oliwo embeera emu gy'omulabamu there is a situation you see. ng'alinga ayagala okweyisa He ng'oli. is as if he wants to be like the other one. Mukama agenda kukitereeza. The Lord is going to put it right. Togenda kuddamu kukaaba, You're not going to cry again. togenda kuddamu kukaaba. You will not cry again. Mukama akuwadde eddembe lyo, The Lord has given you Mukama freedom. akuwadde ekisa The kyo, Lord has given you the grace. Mukama akuwadde The amafuta. Lord has given you the anointing. Ogenda kuwangula, You're going to overcome. ogenda kudda oweere Mukama You will obujulizi, come back and testify. togenda kuswala. You will not be ashamed. Teeka emikono gyomba buli kiisa ali wano. Everybody raise up your hands. Bali Yesu. Thank you, Jesus. Mukama mukwateko, Lord, touch her. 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 Mukama mukwateko. Lord, touch her. Amayembe agava ewaabwe The spirits from their home gabaleetera okubonaabona. cause them to suffer. Teeka emikono gyomba. Lift up your hands. Gamba Yesu, Say, Jesus, nkooye okuswala, I'm tired of shame. nkooye okuswala, I'm tired of shame. nkooye okuswala, I'm tired of shame. nkooye okuswala. I'm tired of shame. Mukama mpa ekisa, God, give me the grace. Mukama mpa amafuta, Lord, give me the anointing. Mukama weegulumize. Magnify yourself. Bali Yesu. Teeka emikono gyomba. Lift up your hands. Teeka emikono gyomba. Raise up your hands. Teeka emikono gyomba. Raise up your hands. Teeka emikono gyomba. Lift up your hands. Mukama agenda kuwa backup. The Lord is going to give you the backup. Mukama agenda kuwa backup. The Lord is giving you backup. Yimirira ku bigere bye, kye tugenda okukola. What we're going to do, Gwe atalina nsiga eyo, if you don't have that seed, ogenda sigala ng'oyimiridde ng'osaba. you remain standing Gwe as alina you ensiga pray. eyo, You have that seed. tugenda kujja wano mu maaso. You're going to come in Omujja front. kuteekako omukono I okusabira. want to lay my hand on Omwoyo you. gw'okuswala The spirit of shame gugenda kukoma wano. is stopping here. Omwoyo gw'okuswala The spirit of shame gugenda kukoma is wano. going to end here. Gugenda kukoma wano. It is Come ending on, here. abaweereza bagenda kuwa ebbaasa. The ministers are giving you the Gwalina envelope. ensigo yo, You have your seed, mitwalo 2, mitwalo 5, 20,000, mitwalo 50, mitwalo 5, mitwalo 10. 100,000, Weyimusa kukkiriza. 10,000. Lift up Mukama your agenda faith. kyusa olugero lwa The famire Lord yo. is going to change up So story. abaweereza bagenda kuwa ebbaasa They enjeru. are giving you the white Yimirira ku bigere envelope. bye, sagala kulaba atudde. Do not sit, raise up on your feet. Sagala kulaba atudde. Stand up on your feet. Tukyali mu kusaba. We are still in Gwalina prayer. ensigo y'omutwalo, mitwalo 2, mitwalo You 5. have your seed, 10,000. Buyimusa kukkiriza. Just lift up your faith. Buyimusa Just kukkiriza. raise up your faith. Buyimusa kukkiriza. Just raise up your faith. Mukama agenda kukikolera. For the Lord is going to Ogenda do it for mugamba you. Mukama ensigo eno. You tell him, God, the Bakuwa seed, bbaasa njeru. they are giving you the white Mukama agenda envelope. kwerusa obulamu bwo. The Lord is going to whiten Nga your bw'olaba life. ebbaasa eyo. As you see that envelope, Mukama agenda kwerusa obulamu bwo. He's going to whiten your Nziririza life. amaaso go, teeka emikono gyombi. Just lift up your life. Osande Mukama. You're worthy, Lord.
Musande mukama bakesala gyosaba. Have a prayer that you can pray. Bakesala gyosaba. Have a prayer to pray. Bakesala gyosaba. Make up a prayer. Bakesala gyosaba. Just have a prayer to pray. Bakesala gyosaba. Have a prayer you can pray. Bakesala gyosaba. Make up a prayer. Mukama akuwa omukisa. May the Lord bless you. Mukama akuwa omukisa. May the Lord bless you. Mukama akuwa omukisa. May the Lord bless you. Teeka emikono gyo mbawo. Lift up your hands. Osande mukama. You are worthy, Lord. Osande mukama. You are worthy, Lord. Osande mukama. You are worthy, Lord. Kama onigweyimusa kukkiriza kwo. Just lift up your Omwoyo faith. gw'ekiswalo tugenda gukomyawo. We are ending the spirit of Omwoyo shame. gw'ekiswalo tugenda gukomyawo. We are ending the spirit of shame. Mukama akozesa So the ebyekisa. Lord is using you. Gwe ng'amaze ofuna ebbasi jangu oyimire wano mu maaso. You got in that envelope. Come Saagala oyimire mabega wa muntu jangu oyimire wano mu maaso. Mugenda kukola layini emu. stand. You make a line here. Mugenda kukola layini emu. You make up your line. Osande mukama. You are worthy, Lord. Kama ne ba ushers mujje. Ushers come. Mukama agenda kusumulula abantu The bano. Lord is going to set free. Semerako maaso kati. Semerako maaso kati. Tuyimire wano mu layini emu nga mutunudde eno. Stand in one line. Osande mukama. You are worthy, Lord. Abasigadde teeka emikono gyo mbawo. There are many people living. Omwoyo wa mukama ali mu kifo kino. The spirit of God is in this place. Temwenyiga mukome paka eri. Do not squeeze yourselves. Temwenyiga eno waliyo space. Don't squeeze yourselves. Eno waliyo space. Temwenyiga. There is space. Do not squeeze yourself. Osande mukama. You are worthy, Lord. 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 Mukama onikwate ebbaasa eyo. Get your envelope. Abaweereza bakuwa ebbaasa eyo. Let the ministers give you Ensigo the gy'oli envelope. mu kusiga leero. The seed you are sowing today. Mukama agenda kuggulawo enzigi The Lord ezo. is opening up those doors. Mukama agenda kuggulawo enzigi The ezo. Lord is gonna open up those doors. Mukama agenda kuggulawo enzigi The ezo. Lord is gonna open up the doors. Mukama agenda kuggulawo enzigi The Lord ezo. is going to open up the doors. Mukama agenda kuggulawo enzigi He's ezo. gonna open up the doors. Kama ne musobola okukavinga awo. Musobola okukola kaavu awo. You can cover Abakyalina ebbaasa eyo ensigo yammwe mujje people wano. who still have the envelopes now. Abakyatambula twangweko. And you're still walking, just come, Abakyatambula twangweko. move in and come. Line esooka bano mutwalo okudda waggulu. The Abalina ensigo 10,000. eyo mutwalo okudda waggulu. Muka mulungi. You have Kama ne 10,000 mukavinge and wano. above. Muveeyo emabega mukavinge wano. Just carve. Osande mukama. Osande mukama.